Azokuwe kumira kubibie serifaina ya fela ni kwa niliza maulide gafe joto bada gulu waliru kusaa mkaga ni chitundu ya zulu waliru. Zedjoshua msasi sinisubu kena kuzumu ziti kuminanya mwezo ogwa gato nyomwa kwa kumibili mu kumina muenda. Kankole bwenti katono nyo zidi tutandikirao. Abakulembeze mu disitulikiti y'e Masaka beeraliikirivu olw'omuze ogw'okusaanya obutonde naddala ebibira n'entobazi ogweyongedde mu ttundu ebyo era nga bakikola boogeza busungu na bbogo. Mu mbeera eno ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Judy Babali agamba nti entobazi nnyingi zisaanyiziddwa mu disitulikiti y'e Masaka naye nga buli ageza kusitula omutwe okukaana abantu abasenga mu ntobazi n'okuzisaanyaawo bamusuubiza kumutta. Musasi waffe alina ebisingawo. Cabinet yasindise minister w'ebyettaka Dr. Baliyo Munsi ne tutuula naye okumala essaawa mukaaga ng'atunnyonnyola kiki ekigenda okukolebwa. Naye amawulire amalungi gembawa nti Cabinet yakkiriza ebyapa ebyo byonna ebiri mu ntobazi bisaziweemu nga n'ekyabirinza ekya Mwami Mbabaali kwekiri. Ebitundu bya Buddu okusingira ddala Masaka bye bimu ku ebyo ebisingamu entobazi n'ebibira ebingi nga n'olutobazi oluyitibwa Lwera ettundutundu erisinga obunene lisangibwa Buddu. Wabula entobazi zino waliwo abagenda baziyingirira nga balimamu abalala basibamu omusenyu kuno nga kwogasa n'ebibira okubisenkenya nga buli avaayo okululwanirira bamutiisatiisa okumutta. Ssentebe wa Masaka Jude Mbabaali atandisa nayo satira oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okuvaayo nga bamulaalika okumutta nga bamulanga okubasuuza ettaka lye bagula mu ntobazi n'ebibira. Basajja b'amaanyi, basajja bagumu, ate bagamba nti bateekamu ssente. Abamu bantiisatiisa okunzita naye ndi mugumu sitya olutalo tujja dduggusa. Mbabaali okuva lwe yalondebwa ku bassentebe bwa disitulikiti y'e Masaka ogumu ku mirimu gy'asinze okukola kwe kumalawo enkaayana z'ettaka mu Masaka ezaali zifuuse baana baliwo. Onategeezezza ng'ebyapa ebiwerera ddala 2005 bwe baagala okubisazaamu nga kino ne gavumenti yakikkiriza. Badde obuzibu obw'amaanyi ennyo ettaka mu Masaka naddala ebyo ffetako ng'abantu ba bulijjo ng'entobazi emigga ebibira ng'abantu abatono ennyo baabyefunza ne babifunamu ebyapa ne babitwala ng'ate byaffe n'ebibira ne batandika okubitema. Nsaba bategeeza bassebo ne bannyabo nti twatandika olutalo okulaba ng'ebintu bino tubinunula. Tulina ebyapa 1023 mu Masaka naye ng'ebyapa ebyo abantu baabitwala nga biri mu swamps ekimu kirina ku nnyanja. Eyo ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Judy Mbabaali. Emyaka mingi tukubya mabega Uganda ebadde ebuutikiddwa nnyo amawulire ag'ettemu erikolebwa emmundu erikolebwa abatemu abakozesa emmundu nga batta abantu ab'enjawulo naddala abakukunafu mu ggwanga nga ne mu bantu abattibwa Uganda beefiiriddwa mwe muli Meja Muhammad Kigundu ng'ono ye yali bba wa Maama Fiina abangi gwe mumanyi yattibwamu n'omukuumi we ku nkingiriza ekibuga Kampala. Munnamawulire wa BBS Terefayina aina byanoonyereza era n'azuula kukutibwa kwa Meja Muhammad Kigundu n'ekifo kyennyini ekigambibwa nti abatemba ne basinziranga okuluka olukwe olw'okutemula Meja Muhammad Kigundu n'abantu abalala. Mu myaka gya 2000 abatemu bano baatandikira mukutta abakulembeze b'abasiraamu okwali Sheikh Ibrahim Hassan Kirya, Sheikh Abdul Rashid Wafula, Sheikh Mustafa Bahiga, Sheikh Abdul Qadir Umuwaya, Sheikh Abdul Karim Sentamo kuwateka na balalamu. Oluvanyuma bakyusa obwanga ne babolekeza abakuuma dembe okwali ASP Andrew Felix Kaweesi, Muhammad Kirumira, Meja Muhammad Kigundu ne yali omubaka w'ekibuga kye Arua mu Parliamenti y'eggwanga Ibrahim Abirigam. Abantu bakyali mu kusoberwa ku batemu bano abalabika nga bakyeriisa nkuuli bakola ebikolobero byonna awatali abakuba ku nsolobotto. Wabula mu kunoonyereza ku nsonga eno bingi bye tuzudde ng'eno gye tuzuulidde neyaliko omusirikale mu poliisi y'eggwanga okumala emyaka 8 Nyera Rukundo Jeni eyabotodde ekyama nga bw'amanyi obulungi abatemu ababadde emabega w'okutta abamu ku bantu bano be tumenye waggulu. Zimuna nti yayingira amaka ga Muwaya yasooka mu kikomera nemedi musitwa kapteni essaawa zino musibe ali Makindye ne bayingira Muwaya yafuluma mu motoka ye bwe baamukubira ng'atuuse mu maka ge ne bajja nga beewaana bingi nga boogera bingi ne mubagaana y'abasajja mubaagazaaki
sente mu nsi zino muli zikuta n'ensirika waayita webbanga tongana ku nnyo bataano ne batakirya baamutera kireka yali agula amenvu ku mukyala gwe bayita Maama Fiina awo we baamukubira amasasi ne bakomawo wakazaali sawa nnya nnya kitundu ne bateekako TV ne batandika okulaba ekiri ku kusini nga ku luno bawangangamba kati bagenda kutamija Kigundu kumeja Kigundu ng'ateekayo omutima nga nkwata simu yange ya Samsung namba likodinga Nyera Rukundo agamba nti yeewaayo okutaasa bannayuganda ku batimu bano kyokka yeewuunya lwaki abakola ku by'okwerinda mu ggwanga bonna baatuukiridde ensonga zino bakyazituulidde aba meeting zeyongedde mu maaso neyenda ku poliisi eyeena bweru nendipootingira OCCID mamuyita Nanduudu Nanduudu ng'angamba katunoonyereze nga poliisi naripootinga abasajja abaagala kutameja Kigundu bali mu meeting ewange poliisi eyimukiremu ejje bakwatire waka kuba n'emundu zaali ziri mu nnyumba gamwe zibeera poliisi teyafaayo nalaba Kigundu bagenda muta nenzirukire Kawempe ewa DPC bamuyita Ronald Natoli Ronald Natoli we namunnyonnyola yambuuza Meja Kigundu muyita ntya ono tutegeezezza nti bwe yava mu poliisi yasisinkana omusajja omu ku baalumiriza ne bamutwala ewa Jamil Mukulu amufunira omulimu bwe yatuukayo Jamil Mukulu yamuwa omulimu gwa kutega bomu mu Kampala wabula n'agugaana nangamba nayagala mufunire y'abakazi bali bataano nze ndi wa mukaaga ne mugamba mukama wange nze omulimu gwa kutega bomu sijja kola sijja gusobola alumiriza nti abatimu bano bakunganiranga mu makage nga bakulembeddwamu bbaawe kennyini gwalinamu abaana babiri ne bateesa okukuba abantu amasasi nti era mu kiseera ekyo baatandikira mu kutta Sheikh Muwaya ne baddako Sheikh Hassan Kirya wamu ne Meja Muhammad Kigundu agamba nti bwe baatuuka mu kutta Meja Kigundu yasalawo okuvaayo okubalonkoma wabula ategeezezza nti mu kifo kya poliisi okukwata be yalonkoma era be yawaabira ate ye gwe baggalira ng'aliko n'empaabi z'atulaze eza poliisi ez'enjawulo gye yeekubira enduulu kumi n'emu Captain Musito n'agenda n'aleeta emundu endala ennene kuba entono yaali mu nju baagisalako akabina n'omutwe nga Musa Katerega ye yagoberedde Meja Kigundu n'akasero ku ofiisi gy'akolera n'abeerayo nga waabakubira essimu ali mu ofiisi ne basimbulawo ku makya ne bagenda bwe baagenda abapoliisi babiri bwe baagenda bavuga piki nga Zimula John atudde ku piki emu ne Captain Musito nga atudde ku piki ki emu bwe baatuuka kujja nga beewaana Zimula ye yasooka n'agamba nenze naku zino nteeba nateebye omupiira gw'emotoka Captain Musito n'agamba nange nakoze ki namukubye essasi ly'omu mugongo mu kiseera kino atutegeezezza nti abatimu bano bali mu kumuyiga baagala kumutta ng'aliko obubaka obw'okusimu bwatulaze bwe batandise okumusindikira nga bamuwadde mwezi guno gwokka okwo ne bagattako ne Maama Fiina naye gwe batadde mu bubaka buno nti baakumukuba amasasi ng'omwezi guno tegunnaggwaako siri munnabyabufuzi siina gwe nnayiira kikumi siina gwe nnali nnondodde sirumbaganangako batta mwana wange nti kantambule noonye nfuuke ekizibu sinoonyerezanga nako nakiregera omuntu omu oyo basajja bamwe ba MP navo ne mbalwanirira ne mbawo ekipapulo ku lisiti kwe mugenda okufiira nange mundwanirire kuba nange bagenda kunzita bampadde mwezi ki gumu mu kaweefube waffe okwongera okunoonyereza ku nsonga eno twetadde mu ddene ne twolekera mu bitundu eby'ennabweru South ku kyalo ekimeddwa nga Seroto Nyera Rukundo abatemu baayogerako gye basangibwa we tusanze ebifo bino awasimbibwa emmotoka waagamba nti we batereka emmotoka zaabwe era we bakuŋŋaanira buli lwaggulo ne babeerako bye bateesaako olwo bwe wabeerawo aw'okutta ne bagenda ne babiteeseza munda mu nnyumba weyongeddeyo mu kifo kino okwolekera ku nnyumba gy'ayogerako esembayo wansi mu kiko akabanga katono okuva ku kkubo gye tusanze nga ekikomera kiggale nga ne baliraanwa nabo beggalidde munda era olw'okutya ekiyinza okuddirira tetubandaddeewo ne tuvaayo okudda ku kkubo awali paakingi eno nga zino kigamba okuba nti zezimu ku mmotoka ze bakozesa ku kye bayita emirimu gyabwe
Nyira Rukundo agamba nti bwe yafuna obubaka obw'okumutta yaddukira ku poliisi ya Nansana okwekubira enduulu. Bwe tutyo twatuuseeyo okuzuula oba ddala poliisi ekimanyiiko, wabula tetukkiriziddwa kukwata bifaananyi. Omuduumizi wa poliisi ya Nansana Bernard Katwalo bwe tumutuukiridde atutegeezezza nti tebalina fayiro ya musango guno, wadde nga Nyira Rukundo yabatuukirira ne bamuwa poliisi reference. Twavuddeyo tukyalina ebibuuzo ku nsonga eno nga tetumatidde. Bwe tutyo twanoonyeza omu ku bambega ku poliisi ya Nansana gwe twategedde nga ye Alionzi Ellison Joseph. Twamufunye ku lukoma lw'essimu eyatukakasiza nti Nyira Rukundo yakola sitatimenti era gy'eri ku poliisi. Kyokka ate bwe twabadde ne mukama we DPC Katwaro, ye yatutegeezezza nti omukyalo ono teyakola sitatimenti. Yes, Nyira Rukundo, Jenny. Uh-huh. You're reporting a case ya threatening violence. Yeah. You call a statement? Yeah, because. Okay. Mchiche mwamu gambo kola uluvanyi malo kola statement. Ya koma uko ya liyako miyoko? Sana wa mkoma uko. Lero abadja mkumite simo. Waliwo omukutu ogumu ogwafulumiza eggulire nti Nyira Rukundo poliisi yamukutte n'emuggalira ng'agenze wa Maama Fiina okumulabula ku batemu bano. Wabula ate mu kaseera ako twagenze okumunoonyaako twamusanze adaalimba ng'agamba nti ye tannakwatibwako era tamanyi bannamawulire gye baabijje. Tanti ali arrested naye abasirikale baagenze naye ng'amaze okwogera bye yayogedde, tumubuuze atunnyonnyole kubisingawo ku ekyo tulabe ki kye tuteeka okukola ku nsonga ezo zaayogera. Poliisi tetama kunkwata, teri poliisi yabadde kunkwata. Twabadde wa Maama Fiina ne OCCID ne CID omu nanzijako statement wa Maama Fiina ne Maama Fiina nakula statement olwamaze neefuluma n'engenda. Muggulire eryafulumye abadde omwogezi wa poliisi mu ggwanga eyawummuziddwa akawungeezi k'olunaku olw'eggulo Emiliani Kayima, yalabiddwako ng'agamba nti Nyira Rukundo aliko ekikyamu ku mutwe olw'ebyo byazaayogera. Wabula ate ekyatwewunyisizza Afande Kayima, twamukubidde essimu nga tumubuuza ku nsonga z'omukyalo ono n'atutegeeza nti ali ku poliisi era ekyamunoonyerezaako. Kyokka nga mu kaseera ako kennyini Nyira Rukundo twabadde naye ewaka nga tuwayaamu era yatwalimibwa kiso ayongere okuttaanya ku nsonga ze yali yayogeddeko. Rekodi ye yakwogera biwawaza okuwa emyaka mingi ate ebisinga nga bizuwa emuwa amuusa. Afande Kayima bye yayogedde si bituufu n'akamu. Yayogedde nze ndi mulalu, banaye bannayuganda mbategeeza siri mulalu. Abakulu mu bitongole by'okwerinda ebyenjawulo bye twayogeddeko nabo batutegeezezza nti omukyalo ono bamumanyi bulungi era ensonga ze baludde nga bazimanyiiko. Wabula nga tebatubuulira nsonga lwaki ensonga zino tezinnabakolebwako era n'abantu aboogerwako tebakwatibwanga. Si gwe ggwanga tirwanyi abasajja bwalimu, lwaki tebabakwata? Ku ofiisi ze ntambuddemu ne tebakwatanga basajja abo, kitegeeza babamanyi. Atulaze olukalala lw'abatemu okuli abakulu mu ggwanga ab'okutta, lwagamba nti yalubba ku bbaawe kennyini nti era omwaka guno bano bategese okutta abantu abawera ddala banaamu. Anamu kati waliwo gavumenti eddako nga si eno ya Mwami Museveni, kati tebaagala bano Baganda bakole ki bakibeeremu ensonga gye baawa. Kati bakama baabwe bwe babaduumira mukole kino uyu Muganda aveewo, uyu Muganda ajja kuba wa mutwe munene ez'ensonga zaabwe n'endala. Kati ng'Abiriga baamutira kawumbi, Pulezidenti Museveni kayamuwa Abiriga yakali yako, abaamutasiba neibbabe. Nze onaku lw'enva wa Pulezidenti bankubirawo essimu, wabadde wa muzeeyi. Muzeeyi wamugambe ki? Wenaddayo ogwokubiri era baddamu ne bangamba ndowooza katugagawa dofunye ekikutiya ky'essente. Webale munnaffe Katumba Gerard Nebooza eyo, era tukyayongera okutuusako ebirala bingi ebikwatako okuttibwa kwa Meeja Muhammad Kigundu mu mboozi zaffe ne mawulire gafe ag'enjawulo. Mawulire amalala, Oweekitiibwa Charles Wenvu, Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru mu Bwakabaka bwa Buganda, mwennyamivu olw'abazadde abalaga gyalidde obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okubuulirira n'okugonjula abavubuka ku babeezi abatuufu balina okufuna, okwewala abakwabuzi n'abawala abamu abasinzize okutomera nga bagenze mu malya. Mu mbeera y'emu ne Mmeeya w'e Rubaga
Uwechiti wa Joyce Juliet nabuwa sasebu kwa wako kurumida wazade. Abatafude yu kumanya makaba na wejiba fumbitua. Baji nebagwa kwa kwa wuzi. Titus Jemba alipote na ajikunganyisa. Ensangi zino omukolo gw'okwanjula oyinza okugamba nti abantu baguchusa okuva ku nnono za Buganda era nga kati ekiriwo kya kuvuganya kwani asinze okuleeta ebintu ebingi nga n'abazadde tebakyafaayo kulondola baana baabwe gye bafumbiddwa ng'edda bwe gwali kyokka ekyennyamiza nti ebiseera bingi obufumbo buno bumala ne busasika wano Minisita Mbezo w'ensonga z'ebweru mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Charles Bwenvu w'asinzidde n'asomoza abazadde naddala wano mu Buganda abatafuddeyo okukubiriza abaana baabwe okulaba nga batuukiriza obulombolombo bw'obufumbo n'ennono yaffe abalowooza nti empisa ya busosoze tebeerangako ya busosoze mwana wandi kikuyamba okutegeera ono gwe awasa muwala wange ayagala muwe muwala wange ayagala muzaale mwana wani gwani kituyamba okwongera okutegeera biziro kikulu naye n'empisa zammwe mulina endwadde ezisobola okugira mulina emize mugwe ensimbu mweyisa mutya mukolaganika nammwe ku kyalo Oweekitiibwa Bwenvu agenze maaso n'asaba na Uganda bonna naddala Abaganda abali ebweru w'eggwanga okudda ng'okwaboobwe okufuna ababeezi mu kifo ky'okuwasiza ku mawanga abantu bwe batamanyi. Nyigire mu nteekateeka ya Kabaka gye yateekawo ey'okumanyagana namu okubamanya n'okuza obutabaalo ya Buganda ku kwaffe. Kituwa omukisa gwali Bungereza omanya ow'e Boston, ow'e Boston amanyi ow'e South Africa, ow'e South Africa amanyi ow'e Sweden, n'ow'e bwe batyo. Umuna abana baffe bajja okwemanya okusinkana nange abaami n'abakyala ba bene mwena bawangalira ebweru abaana baffe mukakase nti bafuna abaana bannaabwe Oweekitiibwa Joyce Nabosa Ssebuggwawo mu kwogera kwe asibye abavubuka naddala abawala obutamala nga gatwalibwa babeezi oba gamba abaami nga tebamaze kubanjulira bakadde baabwe kyagambye nti kintu kya bulabe nnyo abaana baffe batambule bagende mu maka ge tutegeera mu bantu be tumanyi era be tutegeera okusinga okumala gagenda n'abantu nga tebamanyi bwe bafuna ekizibu abasajja muwulira batta abaana olw'okubanga abazadde tebamumanyi ne bakwata omwana w'abanne w'abanyize n'amutta n'asuula eyo n'adduka n'agenda kubanga amanyi nti abazadde tebamumanyi ku mukolo gwe gumu Oweekitiibwa Tofe Ekivumbi Mala okweza w'asinzidde n'asiima nnyo mwana muwala Lwena Nassuuna okubanjulira mwana munne wabula ne yeemulugunya nnyo olw'engeri abaana b'ensangi zino gye batwalibwamu etaweesa bazadde kitiibwa abaana balala bagenda na bidomola omwana n'agenda okusima amazzi n'asangayo omulenzi n'agenda naye kugamba kidomola omuzadde n'afiirwa ekidomola ki ate n'omwana n'akufiirwa yo n'omwana n'asomye akoze bulungi ogulanti asobodde okumwanjula eri abazadde ate ng'asomye n'okusoma Bino byonna bibadde mu maka g'omwami Alphonse Mayinja nga muwala wa Namasole Nakirijja owa Ssekabaka Jemba Lwena Nassuuna aleetedde bakadde be mwana munne omubaka Kenneth Kingi Bosa okumulabako Titus Jemba Titus Jemba ebweru w'eggwanga omukago omwegatti amawanga ag'obukiikaddyo bwa Africa ogwa SADC gusaba bannabyabufuzi ku muliraano mu nsi ya Congo okukuuma emirembe olw'ebyavudde mu kulonda pulezidenti ebyalangiriddwa ebitasanyusiza abamu mu kiseera kino embeera ekyali ya bunkenke mu Democratic Republic of Congo nga bannabyabufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti abakulembeddwa Martin Fayulu tebakaanya na byalangiriddwa kakiiko ka byakulonda bagamba nti yaddemu okupiira kungi Banamkago gwa Southern African Regional Body okuteekawo embeera eno kidiridde bannabyabufuzi mu ggwanga lya Congo kugenda mu maaso n'okwerumaaluma. Martin Fayulu bwe yatutte omusango mu kkooti ensukkulumu ng'alaga obutali bumativu ku ngeri Felix Tshisekedi gye yalangiriddwamu ku bukulembeze bw'eggwanga mu kiseera kino omukago gwa SADC gwagala bannabyabufuzi bonna bakkaanye ku byavudde mu kulonda era bakkaanye ku ky'okuzzaawo emirembe. Obunkenke okweyongera mu ggwanga erya Congo kyadiridde amawulire okufuluma nti mukulu Tshisekedi aliko mpango gwe yakola n'abadde omukulembeze ggwanga lino okumala akaseera Joseph Kabila. Kabila ono ng'abadde amaze emyaka egiwerako ng'afuga eggwanga lino agavaayo galaga nti guno gwe gugenda okubeera omulundi gwe ogw'ebyafaayo omukulu ono ng'awaayo obukulembeze mu ddembe
Wabula gava mugwanga lino galaga nti ku lunaku lw'omukaaga Martin Fayulu yatwala okwemulugunya kwe mukoti ensukulumu ng'agamba nti muntu omutuufu eyawangula okulonda kuno wabula akakiiko k'ebyokulonda ne kalangiriramu omuntu omulala nga katambulira ku ntoli z'omuntu omu Joseph Kabila. Wowulira bino ng'akakiiko akatwala omukaaga ogutaba mawanga ga Africa mu bugwanjuba kaga nti newankubadde ng'ebintu byatambula bulungi basabye Fayulu ebintu okubyesonyiwa wabula tunulire ekyokuzaawo emirembe mu ggwanga lyabwe ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter. Martin Fayulu ayanukudde akakiiko kano bw'ategeezezza nti ekyokuzaawo emirembe kyetaagisa kyokka ategeezezza nti nga tebannatunuulira ekyo bandisoose ne balwanira ensonga za demokulasiya kubanga ze ziviirako embeera yonna okubijja. Ono agamba nti akakiiko kano kandibadde kafaayo ku ngeri y'okutuuzaamu ebibiina byonna ebyavuganya ne balondako omuntu omutuufu eyawangula ate oluvannyuma ne badda ku ky'okuzzaawo emirembe ng'ensonga enkulu ewedde. Otyo ge mawulire okuva ewere w'eggwanga nkwagaliza akadde akalungi okusigala naffe ku terefayina eyaffe kutegeeza nti bannabyamizannyo batuuse bakutwala mu pulogulaamu ekisaawa okutuuka ku ssaawa 8 ku ssaawa emu tulina mawulire gambuuze ne ku ssaawa nyeezi ekiro tulina mawulire agesigika wekuumire ku terefayina ekutambuza n'okumanya nze Joshua Musasi zinsubuga nkwagaliza olunaku olungi Ssaabasajja Kabaka wangaali.